Gagana mawulire agafa ku muyimbi Vicent Ssegawa. Abange twagala tumanye. Ono mufu ngawe kigambibwa oba mulamu. Kwebaza okugoberera Kampala Media TV. Jesus deyo n'okugoberera ensonga ez'omuzinzi we wawo ez'omugondo. Mu kaseera kano waliwo ekibuuzo ky'abangi ekiri ku mimwa gy'abangi ekigenda maaso nga bakyebuuza. N'olwekyo njagadde ndabike nga nkola okufeffetta okw'omuzinzi wali mudamu gwange erya Uganda ate olabike nga osobola okulabikanga ensonga oyongera okugitegeera mukwano gwange yonna gy'osinzidde. Of course ntandulude ku bigere ne neeyongera okugenda mu nsonga ez'abakugu oba oliawo mu ngeri gye sisobola kunnyonnyola nnyo naye okutegeeza ku mawulire amatuufu agaliwo. Kakati abantu bangi babadde bagenda maaso n'okulabikanga babungeesa ebigambo nti omuyimbi Vicent Ssegawa afudde. Njagala okutegeezaako gwe mulungi atugoberera kyongedde okulabikanga kikakasibwa nga mwana mulenzi ono Vicent Ssegawa mulamu tayinaako wa muluma oba tayinaako buzibu bwonna mu kaseera kano. Kakati nno zino ensonga ezitambula ku muyimbi wa kadongo kamu ono sisiri owa sisiri twakakooye gw'omanyi obulungi hitmaker. Twongedde okulabikanga tukitegeera abantu abagenze okufumba emboozi eno abagenze okulabikanga bafumba emboozi eno basinziira ku byabaddewo ebyabaddenga biraganga mwana mulenzi ono bwe yakwatibwa. Kati olw'ensonga nti omukulu Vicent Ssegawa yakwatibwa n'alabikanga asibibwa ku misango egyekuusa ku kikukusa bantu era ono n'alabikanga atwalibwa ab'ebyokwerinda mu bifo byabwe gye bayongera okulabikanga bakuumira abazzi b'emisango. Kino kye kyaviiriddeko ate okulabikanga oboolyawo abatamanyi mayitire ge oba aba famire ye oba abamuvunaanyizibwako kwe kuteekawo propaganda ono ow'okugamba nti afudde bongera okulabikanga bazuula wa awatuufu wali. Kaakati ono nsobola okuwaako ku statistics oba kunoonyereza okw'ekiku kwe tukoze nga we nakutegeezaako ono yakwatibwanga ennaku z'omwezi 28 omwezi oguwedde ku nsonga ez'okubanga yali mbu akukusa abaana. Okusinziira ku Charles Twine akulira kunoonyereza oba omwogezi wa CID Criminal Investigative Directorate omwogezi w'ekitongole kino kati mu butereevu olw'okubanga omukulu ono Vicent Ssegawa yakwatibwa n'abantu abalala y'ensonga lwaki amayitire ge tegannaba kulabikanga gamanyika. Kale amawulire ag'okuvaayo ne gategeezanga ono wafudde propaganda yennyini agezaako okwagala okuzuula wa watuufu wali okuba okuzuukusa ebitongole eb'ebyokwerinda okuwa information wa wali. N'olwekyo bwe obutuufu bw'ensonga naye ng'amawulire ge tulina katikati ge twongedde okukola ku ground of course ngaffe abongedde okulabikanga tunoonyereza garaganga omukulu mulamu naye ab'ebyokwerinda be bamuyina wakati mu ngeri ey'okukola okunoonyereza kwabwe ku nsonga ezeekuusa ku kikukusa abantu oba ku kiwamba ku kikukusa abaana yonna gy'osinzidde. Nkwebaza nkugamba subscribing, liking, sharing twongere okukolera okufeffetta okw'ekikugu yonna gy'osinzidde. Yenze Ssemaganda Moses Hope ku lwa Kampala Media TV yonna gy'osinzidde.